Oluvannyuma lw'akatambi okufulumizibwa ku mukutu gwa Facebook mu kireo ky'akeesa olw'omukaaga lwa ssabbiiti ewedde ng'abantu babiri banyaga pikipiki ku wabodaboda gwe baakwata akabadiya n'okumukubaakayo n'okutuusa lw'eyafa ne babba pikipiki ye. Poliisi olwaleero ekoze ekikwekweto mu bitundu by'e Katwe okulaba oba ng'erina ekirala kiyinza okuzuula. Ekulembeddwamu DPC w'e Katwe, Frantera Ramusai, wamu ne bambega abazinzeeko ebifo eby'enjawulo nga banoonya sipeeya n'okulaba oba nga basobola okwongera okufuna amawulire ku beenyigira mu ttemu eryo. Baliko pikipiki ze basanze zitandise okutemya wa spare kazi ndobagenze nazonga ibizibiti kuti furie mungeri kumpuri lewo bajitema chupati na anonya walala bale kone namba za pichipichi ezikwatidwa zitwaliwa ku polisi Katwe. Namba plate zimu kwa zije ku kanze wazi mtu azije mtu ile tusaidize salama mtu azije ku kanze wazi kati tulaba ibintu byafika bitwala ne katusabe tulabe embera omwe ntambuke mzee tukeza ntino ina information ndoza jiafunye nafe twagala okumanya nti information jiafunye talantu ebanga ntufu nafe chitu yambako embere ne sanyala zentambula ebiduka olufanya mulazimu ku ngodo okuzibibwa bino ebijjidde nga myoko omwogezi wa poliisi mu kampani emiriraano Luke Owoyesigire alaze bannamawulire ezimu ku pikipiki ne namba puleeti ezaakwatiddwa mikwekweto ebyakoleddwa ssabbiiti ewedde. Ategeeza nti bakakwata abantu asoba 8 abateebeeza okwenyigira mu ttemu ssaako n'obubbi bw'obudaboda obuzibwawo mu ggwanga. Pulocesi eyo tusobodde okurikavaringa namba puleeti nyingi ng'ezimu ku zo tuzijje mu ttoyi gye baali baazikweka mungeri yokuwa nti mwagala kuzaa obujulizi. Ekikwekweto kigenze okugwa nga pikipiki ezisoba mu 10 zikwatiddwa era nga zikuumirwa ku poliisi e Katwe. Kyokka nga ekikwekweto kyakaggwa waliwo omusajja ze ku poliisi e Katwe ng'ategeezezza nti avudde Kawempe era ng'alina kkaadi ya pikipiki yambibwako bwe yali agenze okusaala ogumu ku muzikiti e Kawempe. Era nagenda otuuka e Kawempe nga baŋŋamba nti waliwo omuvubuka akunoonya yagambye piki yagirabye e Katwe ku poliisi. Nangamba yangu wao gende ne difference ne kadi ya pichi namba yojeri era kwe kufune kubo erija wano lero funa okulaba oba namba plate yange yeri era yino njifunye obutasima mulese ekigambo kinene nnyo bana kujiza olubasa kwasa ebiseri singa obungi ajja basanga balina buvira bwa minge ajja basanga nga bali mu njaga kati obudde obuzibu ekiro baba yina okuyiya ebiki bateekeddwa okukola. Lugendo Chris Paul Nedisa ni mutiaba wakusakide gulie lindo kurabu kede TV.